weewaawo tuweereza ensonga ez'abajjajja, emisange, emizimu, amayembe n'abalongo. Naye bwe tuba tukola ensonga zino nga tuzikola nti njagala kusamira jjajja Ssewamala, bannange jjajja Ssewamala tufunye nnyo abantu bangi, buli omu agamba nze nsamira Ssewamala, nsamira jjajja Ssewamala. Bannaye Ssewamala omusambwa nga Ssewamala gumu bwe guti gw'osamira. Nze kunze ku bumanyi bwange nze ŋŋamba nti Ssewamala omusambwa ogumu taliiyo. Mujja kuwakana mukole mutya naye nga taliyo jjajja Ssewamala omu bw'ati, taliiyo. Jjajjaffe Ssewamala omuntu ng'otambuza ensonga z'abajjajja ojja otambuza omusambwa gumu gumu, buli omu ky'aggambye ky'okola, emisambwa gino ne gyegatta awamu. N'otuuka okuba ng'oloota omusambwa ogwa Ssewamala, tuba tugamba nti otuuse mu bwa Ssewamala, obwa Ssewamala. Kubanga emisambwa gino nga gyegasse awamu ekitole gy'ozze otambuza. Okuva wansi Jjembe, Mulongo, Misambwa, Bannaalongo, buli omu mu nnyingo tojja gimalayo emisambwa gyonna, wabula okusinziira ennyingo yo nga bw'otambula jjajjawo bw'akutambuza. Olyoke otuuke mu kitundu kye tugamba ekya jjajjaffe Ssewamala, mwe yamalira emyoyo. Kabaka ono bwe tuba tumutambuliza ensonga ng'atutumya emigenzo gye, emikolo gye, n'otambuza emikolo gye nga bw'agyagala, atuuka ekiseera n'ayitaba obwa Ssewamala. Obwa Ssewamala obwo obumu obwa Ssewamala omwamalibwa emyoyo emibi n'emirungi. Olwo ng'otuuse ku buwanguzi, bw'oba osobola okuyimirira n'oyogera nti naweereza, nti naweereza. Naye ate teweerabira nti n'atatuuse mu bulungi kumaliriza nsonga, Ssewamala asobola okuyita. N'owooza natuuka mu bwa Ssewamala naye nga siri bulungi, ate nga bagamba bw'otuuka mu bwa Ssewamala oba owangudde buli kimu. Oba oli awo nga yakutuusa mu bwa Ssewamala eyo, kukutyemulira musango nti ekituufu okoze naye sirabye, ng'abimaze ogenda kutambula paka ng'okyaloota okyakola naye nga wavaako dda. Ssewamala bwe kumutuusaamu emikolo gyaffe gino gye tutambuza egy'endooto, n'otambula n'otuuka mu bwa Ssewamala musookerwa, mu butuufu waba tewaliyo musambwa guddamu kukutwala nga kintuntu kitaliimu, kubanga oba omaze okuva mu bonna. Naye okusanga omusambwa ogwa Ssewamala ng'ate okyali mu kitundutundu ky'abalalu, okyaloota bino, oloota makutiya, oloota bizibu, oloota ndwadde, oloota mbu naawe ogenze mu bwa Ssewamala. Jjajjawo aba alippidde kubanga wawulira nga banyumya nti bw'otuuka mu bwa Ssewamala Lubaale aba awedde, wawulira. Kati mu kuwulira okwo igwe n'okifuula endooto. Muleke kutufuula bantu nga abatategeera linnya kigambo Ssewamala. Teri musambwa gumu nti nze nsamira Ssewamala, nga boga nti nze nsamira Kabaka omu. Kabaka ekimufuula Kabaka bye bitiibwa bibino byonna ebimuliwa ku lusegere. Oli yaba mukulu waabwe. Kati abaana akulira ani ng'ate tewali bajja bamuddiriŋŋana? Ssewamala gwe mwoyo gwe tumaliramu buli kintu, n'akuteera Lubaale wo, n'akuteera buli kimu kyo, n'ova mu nsozi n'odda ewammwe n'osigaza omutenda gumu ngenda kusamira buzaale bwange. Obanga nno gw'osamidde obutonzi obw'ensozi obwo nga ddala jjajjawo yali wa nsozi, va ku bana abeetippayo obwetippi abalowooza nti nange nsobola okusamira olusozi ne nduwangula. Kintu kwogeza lusozi si kintu kyangu, naye ng'ate abaloosi bangi. Ssewamala gwe mwoyo gwe tumaliramu emyoyo gyonna. Ssewamala yatuteera ensonga zaffe
okuzizza ku mutendera oguddako. Ssewamala yatuteera kaliba ejjembe oba mulongo oba jjajja ki yayogera kyamaze tewali akiddamu. Ssewamala kyamaze teri akiddamu kubanga tugamba nti Kabaka mpise mu bwa Ssewamala. N'oloota omusamba oba gwa bamwe nange gwambadde ekkanzu ya yero. N'oloota oba jjajja Kkubo nga yambadde ekkanzu ya yero. Kaakati buli musambwa guliko obwaki obwa Ssewamala kubanga bw'okola ensonga olina ogimaliriza ate n'odda kuguddako. Kati bwe kyegatta wamu ng'ojja otambuza emigenzo egyo kwe kwatula obwa Ssewamala n'akuyita mu kifo kye waatudde Kabaka ono Ssewamala jjajjaffe Ssewamala ono Musoke Musookerwa n'akuteera obuyinza bwa jjajjaawo okusinziira ku mikolo gy'aba akugambye okuttaanya. Kuba mulimu omuntu aweereza lubaale ng'aweereza bajjajja naye nga n'embeera ye gy'alimu mu bulamu bwe tasobola kutuuka mu bwa Ssewamala. Ng'alina kukolako bukozi bye bamulagidde n'alootaganako kino n'akikola n'alootagana kino n'akikola n'agamba nange Ssewamala yampise ne ŋŋenda ewa Ssewamala n'enkolayo omukolo tonnaba kumaliriza. Ssewamala okutuyita okumalirayo emikolo obeera okoze ng'okoze ng'ottaanyiza otambudde okoze ebitundutundu bya bajjajjaabo. Era n'embiri zaffe zino ze tulina ze tutuddemu si buli lubiri nti lutuddemu obwa Ssewamala. Ojja kusanga olubiri olumu ng'oli yakyetippako bwetippi kubanga bagamba Ssewamala olubiri olutambulizibwamu ensonga lirina okuba nga lutuddemu obwa Ssewamala. Kakati nange kamutegeke wano. Naye embiri ntono nnyo ezituddemu obwa Ssewamala omuntu nga yategeka era nga yakola n'atambula n'atambuza emyali egyo n'agyambala ku mubiri. Bw'atuula mu lubiri atandika kweyambula gumu ku gumu ng'agutuuza we gutudde gumu ku gumu ng'agutuuza we gutudde paka era omwali ogwo gwa Ssewamala ogusanga mu mbiri z'abantu ntono. Kuba kitegeeza olubiri olwo oba osobola okumalirawo ensonga. Olubiri olwo oba osobola okumalirizawo ensonga. So sigambye nti okwate ez'amayinja ez'ensozi ojja ozikolere mu lubiri luno era olina okugenda ottaanye ze bakugambye eri odde mu lubiri olyoke omalirizeewo ensonga. Kyova olaba tugamba nti lubaale taggweera mu kifo kimu. Ojja kgenda mu lubiri lwa gundi oluttaanyizeemu nga munywanyi wa mukago naye omuziro gwe gubadde gulina kye gukubanja oyo akute. Ate ogende mu lw'omulala obeeko ky'okola era naye akute. Ate mpaka w'olituuka w'olimaliriza ensonga osanga ekifo ekituddemu obwa Ssewamala. Obwa Ssewamala si kwemoola. Obwa Ssewamala si muzannyo. Omuntu atuuka mu bwa Ssewamala obeera okooye n'okukoowa. Mu njogera ennyangu oba otambudde n'okoowa. Oba okoze emikolo n'okoowa kale buli omu akoowa naye ate oyinza okukoowa nga tonnaba kutuuka mu lugendo lwe twogerako. Obwa Ssewamala tewali atuuka mu bwa Ssewamala n'asigala nga bw'ali. Omuntu yatambuza ensonga n'azituusa mu bwa Ssewamala be bo bannaffe boolaba nga ye ne w'oli mukolimira talina kyaba. Be bo bannaffe boolaba nga ye omutunuulira n'okugamba n'omwewuunya ye muntu eyatambuza ensonga mu lusozi n'atuuka mu bwa Ssewamala. Gwe n'ogamba gundi n'omukubira amavi n'omukolimira enkya omulaba mulamu naye nga wamukumidde ekyoto n'oteekako gasiyawo n'osabirako gasiya n'okolima naye omusanga mulamu ali anywa atambula yeeyagala. Omuntu oyo nga yaweereza ensozi n'atuuka mu bwa Ssewamala n'olubiri lwe lwatuddemu luba lulimu obwa Ssewamala. Era olubiri olw'otuddemu bwa Ssewamala lwe lusobola n'okusibira ensonga y'abajjajjaabo oba jjembe oba mulongo wa kika kyo kubanga nankulu ssenkulu baba baatuuka mu bwaki mu bwa Ssewamala. Tewaliiwo atuuka mu bwa Ssewamala ng'ali muntu omu ng'oweereza obutonzi. Oli Ssaalongo omu otambuza ensonga mbuze natuuka mu bwa Ssewamala. Bw'omutuukako mubuuze Nnaalongo waaliwa gwe watambula naye n'otuuka mu bwa Ssewamala. Bw'aba Nnaalongo tunula ne oba tomubuuziza kuba toyinza kugenda mu lubiri lwa muntu otandike kubuuza nteekateeka ya kifo. Naye tunula olabe waba Nnaalongo era abaako Ssaalongo we. Ssewamala tasobola kuteera buyinza ng'oli omu. Tasobola kuteera buyinza ng'oli Nnaalongo omu. Tasobola kuteera buyinza ng'oli Ssaalongo omu. Senga oba waweereza ensozi ndi kuba n'abaweereza b'ensozi. Siri kuba no banzize ndi mulwadde nzize kutereeza jjajjange agenze musozi akozeyo emikolo gy'oba 4-5 akomyeyo mu buzaale kumutegeka. Oyo si gwe ŋŋamba, si gwe njogerako. Ŋŋamba abantu abaweereza bwe twandiyise bakaliba abo
otudde mu lubiri lwo oli mujjanjabi, oli mulezi nakazadde. Tosobola kugenda mu bwassewamala ng'oli omu bw'oti. Era bwe mutuusa omwali ogwo mu bwassewamala tosobola kusigala nga bw'oli okuggyako ng'okubye biraka. Okuba nti nawulira bagamba omuntu otuuka mu bwassewamala oba omaze. Tosobola. Kamba buliyo n'ekintu ekyewuunyisa. Omuntu ng'olina obulwadde bwa siriimu tosobola kutambuza lubaale mu butonzi wano n'omutuusa mu bwassewamala. Tekisoboka. Era nzija mbagamba omuntu alina obulwadde obwo kolako ky'okola, ataanya ky'ottaanya, jjajja wakkomya. Tosobola kutuuka mu bwassewamala kubanga alina by'atajja kukkiriza kumanya, kutuukiriza. Bw'onooba omanyiza ojja kulengezaako okifuula ekirooto mu mutwe gwo, ne bw'onookikaka tekijja kuviiramu kituufu. Kabaka waggulu awo nga tumuweereza, bannange tosobola kutuusa misambwa gyo mu bwassewamala. Maama Naamala ne Ssewamala gwengera n'osigala ng'olinga bw'oli. Abantu abatuuse mu bwassewamala fe abatambuzza abaweerezza tubalaba. Ne bw'oli mukolimira, ne bw'oli musabira ekibi, ne bw'olikola ki kubanga bye yakola bingi okutuuka mu bwassewamala kubanga Ssewamala atuteera mulongo. Bw'akuteera omulongo aba akuteeredde buli kimu kyonna. Ate anaakuteera eti omwana nga takuwadde bukuumi. Anaakuteera ati omwana ng'omuzimu agusigazza kubanga lubaala aba amukuteeredde. Kaakati omwana oyo gw'anaakuwa okumutwala onoomugjayo otya? Omu wamwezaalamu kuba lubaale mwana. Muleme okwerippanga ku bintu ebimu. Ebintu ebimu bikambwe. Mukoma kubyogerako bwogezi n'okubyetuuma. Obwassewamala, omuntu yatuuka mu bwassewamala tasigala kyekimu. Amaanyi gaba mangi, aba yatambula. Abasajja bangi balina embiri zaabwe zituddemu obwassewamala ne bannaalongo baabwe. Era oziraba nti omuntu bw'oba otambulizaayo emikolo osobola okuyatula. Okwatula kwe kuki? N'otuuka jjajja waakugambira nti munnange ensonga yange ekole bw'eti. Obwassewamala omusambu ogumu ng'ogumu bwe guti mbw'ogusamira teguliiyo. Obwassewamala emikolo gy'okola gye gikutambuza ne gikutuusa mu bwassewamala. N'omaliramu omwamalirwa emyoyo emibi, emirungi n'emibi. Kaakati ky'ova olaba omuntu watuuka mu bwassewamala emyoyo emibi bw'aba agisanze mu bantu gikomaawo tekiba kyamaanyi kuba giri yagituusaayo, gino emibi giba tekikyalina kye gijja mukosa. Kaakati bw'aba yamalirayo emibi ne giggwerayo n'ate emirungi era alina ttambula na mirungi. Abantu abatuuse mu bwassewamala baba balabika. Muleme kutulimbalimbanga oba okulimbalimbanga abantu. Obwassewamala kintu kirala nnyo kubanga omuntu atuuse mu bwassewamala ne bw'ava mu bulamu bw'ensi akomawo n'akola emirimu mangu kubanga aba yaweereza mpaka mu bwassewamala mu bulamu bwe. Weewaawo.